abawagira Sheebah kumanyoko abawagira Sindi kumanyoko mwena mulinga ebimere by'embizi Sheebah tosobola kujja ku stage ne bakuletanga omulambo ne bakuletanga mayiti kumanyoko wena wetadde mu ngoye z'abamalayika nti njeru nnyo wena muno mu festo tokwatagana olinga akawuta naye Sheebah amagezi ge wakozesa ng'ozimba ennyumba lwaki ogakozesa mu music noba ngo otegeera kumanyoko ne tumanya nti olina enjawulo ku Sindi kuba ye Sindi twamugumira nti kale ayimba bulungi akikuba naye musiiwuufu alinga Kalifagalaga ne bw'ayambala olugoye tanyuma alinga King Sir ne bw'ayambala tanyuma alinga omuntu ali awo atali star Sindi ozze ku stage wena ng'olinga maid ow'ewaka ate maid ow'ewaka e Masaka si ku kibuga kumanyoko lwaki mutumalako emirembe Zoeda ndi busy ndi eno ndi mu category nga so very most even nga ndi ability nga ndi mukuli otegera ne bankubira simu ne bangamba chumi Sheebah yambala ate bw'ati ajja odidde abavubuka abatalina mirimu abakola obukozi ebifuba mu bakusitudde bakuleeta kakati abayimbi b'e Bulaaya akatogeza nga Nicki Minaj Rihanna bali eri bateza ama TV gaabwe balinze basaba Uganda betulina abakazi waki mutulabisa Sheebah okuva leero njagala magezi ge wakozesa ng'ozimba ennyumba ogakozese mu kwambala kati ngeyo show oza ku show ng'olinga z'okoza ebintu bya restaurant Sindi oze ku stage ng'olinga agenda okugula amanda lwese mutubala mu magezi gwe Sheebah yategese ekivulu wafulidde obudde obukola stage lwaki tokola ne kubayimbi n'obafunira engoye n'otegeka ekintu omuntu nga bwalina okujja ku stage star Sheebah olw'okuba awagaana okuzaala omisinga okusitula osazeewo nti gwefudde omwana bakusitule mu bbanga kumanyoko mwana abali ku kivulu kumanyoko namwe bataagenzeyo kumanyoko naye nga temwerabiranga ennaku z'omwezi 23 champion gudo tuli lugogo champion gudo Fangoni Forest tuli lugogo njagala mujje tuwagire champion gudo gwe wenna buli awagira champion gudo fe tubamanyi mwenna champion gudo banaatuuka okuyimba show eneetuuka ne mutajja tuganda basalako emitwe tugenda kujja mulyango ku mulyango kumanyoko mulinga ebere by'embizi bombo clat